na ye muunya. Muunya. Nzi mune mesiza nukulaba mazina gamwe nga muunya. Na ye ruachi mu. Si bigambo byange. Bigambo bya mukulu. Mukulu. Bigambo bya mukulu mukulu. Alex. Bibi no. Muunya temuto kiriza na ku, nze temunzi kiriza kulaba mazina gamu oluzi nye mwenane muunya toyi nza kuzinira muntu ngo uunya buotyo obulide sila vina mazina oluta ndisewe mutime muunya toyi nza kuunya. Toyinza kuzinira muntu ngo uunya. Mulekerawo okuunya. Kyekyo. Musalama geze bombo. Ebombo. Munabe bombo. Tutusale tutya tubasale tutya nga bawunya. Ne bakitegedde. Bakitegedde. Ebombo. Emyaka gye bali mujja kivubuka. Kavubuka kavubuka gyali. Ne toyinza kuzinira muntu ng'owunya. Yes, mukwano gwange mulungi kulaba era webala okubaerako nkusabye osubscribing ku channel yange eno Kimli Tata Phoebe nga bwe naga fe tubeera tukuwa ebintu byonna ebigenda maaso mu Uganda entertainment ate n'ebirala ebigasa obulamu bwo. Kakati no waliyo talent search egenda maaso ku telefayina emanyiddwa nga BBS. Alex Mukulu y'omu ku bajaji. Yaliko ne kubukedde kati Alex Mukulu n'abatanzi kuliko muti abulena n'omukyalo mulala. So be yegena maaso. Kati ekiriwo ekitambula. Gurupu y'abaana yavudde gye yavudde nejja ezina amazina. Babadde beyambu Davis bisanja nduzanga kujayo that African touch. Alex Mukulu n'abagwako ekiyifu yifu omugole kyagwa ku nkyakya za bba. Bwe bamaze wano bwe bababwera comments n'okulaba babayiseemu banne bawadde comments. Alex Mukulu bamutuseeko yagambi bugambi. Muunya! Naye muunya! N'ebirala bingi nga bajaji banne bwe baseka. Ekintu ekitagenze bulungi naddala eriba online consumers. Neba na Uganda bono kutwalira awamu. Ekintu kino bavuddeyo ne bakivumirira nnyo. Nga bagamba, in fact waliwo gwenda byeko nga aganti. Eno kulabisa show. Ezimu ku comments n'ebintu bye boogera. Ngenda kubanga mbiyisaawo obirabe abantu bye boogera ku nsonga eno eya Alex Mukulu. Okuvaayo n'avumirira abaana bano. Oba n'abagamba nti muunya. Ng'abantu kye bagamba nti was that called for? Kyabadde kyetaagisa. Lwaki abaana abo teyagenze backstage n'ayogera nabo? Lwaki ng'omusajja omukulu omuzadde teyabisebiseeko? So byabadde bingi nnyo. Natukano bagamba mugende munabe ebombo and water view. Bana Uganda abamu waliwo yavuddeyo n'agamba nti abaana bano boolaba babadde tebeetaaga ssente, babadde tebazze na kuwangula oboolyawo. Naye nga bazze okubeerayo n'akagambo kamu akaba encouraging. To be encouraged okulaba nga beeyongera mu maaso ne talenti yaabwe. Olinagamba yinza okuba nga batambuza na bigere okuva gye bavudde lugendo mukasa n'abatuuyana. So ng'embeera esobola okubatuukako efaanana bw'etyo. Naye awaba ekirungi waba n'ekibi deise. Kati nno awali n'ekibi era wabeerawo ekirungi. So always ntera okugamba abantu nti turn your problems into programs. Choose that ekizibu ekyo okukifuula omukisa.
Bana Uganda bawero wishers abamu ngabo bamanyi bavudde yodda ne bewaayo era banoonya abaana bano okubawagira. Omu ku bo ye Bruno K. Bruno K yagambye nti oluyimba lwe lwagenda okuddamu okukola abaana bano bakiteekwa okufeaturinga be bagenda okuzina. And tebagenda kuzinira bwereere agenda bawa ku ssente. Kino ntero kigamba abantu nti kiri ng'obulemu bwo. Oba disadvantage to you. Turn that disadvantage into an advantage. Oba chitegera. So, nti, aba anabano basobola no, no kutandiko ganti, aba unyi. Zinitza febe. O chitegera. Nebachi capitalizing akomu jukila omwami gwe bayita Eddie Kenzo. Bwebamu imba kayimba. Wampo nyabuvulavu niga busemyekozo. Najja kuba mwaka imba. Muli waba semyekozo abakola. Hey, bulamu bunyuma. Buobanga wakola. Kekamu kubuyimbo wakwata abantu. Omubabiro. Sina mu Uganda woka na ye everywhere. Neku mitimba gano ku TikTok mwaka kozisa. Na ye. Yadile chintu echali chitabikange chichamu. Yate na achikozisa. For his own advantage. That sentence yafuna mulu yimboro ku YouTube. Mpitirivu. Kamalo duraba. Malo kukebera wano. Ndu unkubuli denti. Yalukola mu sente. Duina views imeka. Nchikula ge. Ositegera. Nti you can turn that problem into. Eddie Kenzo. Kenzo. Ba semyekozo. Semyekozo. Njagala kuwa oluyimba luno olabe kiki kirwa mukolera. Aha. 1 year ago. 1 year ago. Oluyimba Eddie Kenzo yateekayo. Lulina views 4,000,000 mwemitwalo 10. Osegede. Chari chizibu, chari changeri, katiruina millions nya mu emitwalo 10. Sagara kuogera buogezi. Jagara kulichimu nchikulage. Lulina millions nya mu emitwalo 10. Yaluteka yo. Imba katundu wako baka imba nebafunamu. Na yu yena ako luluimba lulamba na alufunamu. Echintu abantu chibaibu taniso mmojeregera ko. Paide uli ya imba bibie na imu mwene mochikuza. Kakati nebana habana. Kekasera nga. Naba lalabanji bavudeyo neba agambo okuba supportinga. Na yenzo omugwe nkujideyo ye Bruno K. Ntibaso bulo capitalizing ila kuchigambecho Alex Mukulu che yaba gambi. Nebe yongela maso. Neba shootinga. Uchitegera. Katichiriwa. Chiba inokola. Singa Bruno kaba jiba ina capitalizing ya kwecho nebata da mabega abalabafu deyo nebagamba kati for example mwami gubaita selector Williams mkozi ku radio ate music critic avudeyo nagamandi echintu chide chakoledwa mwemuchila bangabo mwachila bie but this is the politics propaganda ayamba talent search you know, to shoot. In fact, we have a nalesomye posti ye. Nenzi juki da echari wo ku kugundi ku yabanga bajitanga Tasca Project Firm. Mwari mwo mwami gwe bayitanga Project Firm. Mwalimu omwami gwe bayitanga Judge Ian Mbu. Mwalimu omwami gwe bayitanga Judge Ian Mbugua muna Kenya. Yali muzibu nyo. Nga kudishingira wona ka uyinza okuyimba nolaba ngo omuntu ayimbye yemaze naka. Nga yinza okubayinza okumaliza naka Judge Ian bano baba bano ba ne bayita bano baba bagundi ba
MCs ne bayita Judge Ian awe comments ze olumira ne you did not do any mercy to somebody's song. I feel like vomiting. What did you come for? Why are you here? Look at you. Look at the way you are dressing. Kugamba, nava kudobozi na agena ne kudressing. Na hichi ntuwe chuchayamba nyo project femo kufuke ya kabi. Katiyoboli yao ne Alex Mukulu chiyakoze baba deba gezako. In fact, bojukila yole sechitone yali kubukende. Yali akute nyo. Kati atona abadda jide ku Lopez. Ntitana kuata. Ngaba ino kunonyayo ebi mukwasa. So, wali bachikola nti ugenda kubeera muzibu nyo. Ugenda kubeera kati yoko kakana ngaba beba tuwa mprojecting. Kakati na yati wakubanti wali yomu ntuwela kubo projecting angatera ye chari. Uchitegera. So kakati Alex Mukulu chayako ze bebe. In fact, show eno ku online mwabadete mujimanyi. Na kati ku TikTok yo na jeri, ku Facebook jeri, ku YouTube jeri. Twins of Gamanti, BBS and Yolesu Chitone won big. Mu comments za Alex Mukulu. Na ya tena tusoboro gamba. Nti nabana the dancing troupe weri also won big. Kubaka tibuli muntu abanonya. In fact, banji bagenda bako za mu video zaabwe. Banabana baina kukapitulizing ila kwecho. So, nange saga de kusigala mwega. Njagade mbawe comment yange, mbawe chendaba. But, mutufu chade chinyiga, nawe ni baba chigambi gwe, mtu na kuogerele chintu chifana na kubwe chitio, chikunyiga. Na ye, urufanyu maruku kunyiga, chikoze se, kulabanga, ugenda maso. Nse wali waba mfu mbaliga. Kati wali wafili mwemba, alibietaga msajia wa mbaliga. I was there. Ochitegera. Bali, wali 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 bagalo uruzungu urufu. Kati nzenge ya somele chama bali primary school nzendulina. So, bulichimu, you can turn that disadvantage to be an advantage. Uchitegera. Kusaba usubscribe inge, nzipa mpita tata Phoebe. Kati nina mwala wange Phoebe. Enyindo yange neya, enyindo za Phoebe. Na ye mulaba nye bintu byaffe kubanga nyindo za fesi banyumira. Subscribe gwe.